Haleluya. Wakati mukama wange yankeeranga ku makyala ngamba ki fumbira kyayi wange onkubire n'amagi. Haleluya. Naye bwavu bwe nalimu nga siryanga ku ggi n'amatagano ga konkone gakwata olububi. Mukama waffe yeebazibwe. Wakati nekeera nekuba naye bwewayitawo ennaku needaba bannange kugamba ngogamutwalira gwe nojo kyayi mukalu naga nti napaana lwaki njo kyayi mukalu nga nze mbikola. Amiira. Kati bwe namala okufumba kwolwo nesooka nefukako ekitundu ky'amata konkoni neteekako kofi oli nesikafu w'amaanyi n'omugaati nekusiga bata saidi zombi. Haleluya. Nejjira ekuba amagi aganga nga 3 yali musajja muwulu naye nga mugagga naye nga abeera yekka neewunya. Amiira. Nemala okubyekkata kati nenfumba ebibye nebitwalirayo. Amiira. Kati bwe nabitwalayo nagamba nti sijja kulya. Nemugamba lwaki waliwo ekinganja okulya. Nemubuuza lwaki nti bo nganja okulya. Amiira. Kubanga olabika walidde dda. Namugamba ssebo sinalya kintu kyonna kyonna era nvudde eka nga sina kyendidde. Akati kyeyava agamba jja tugende n'atwala mu ddiiro n'anteerako naye engeri gye namuusa eggi omanyi nali yali kyayo kyanga mpapa erimu nerigwa wansi nendizaayo byonna nga biri ku kamera bwebi. Haleluya. Erimu lyagwako wansi nendironda nga mpapa nerikubayo mukamwa natulayo emirundi nga 3 nadduka emisinde togirabawa n'obusaala naguleka. Omusala nagumulekera. Natya jolega nti omusajja ayinza n'okumpitira poliisi nadduka. Naga nti kamuka nemuga nti okaye mukambi naye nga nteekayo. Haleluya. Twatuuka okwenenya abadongo bano ne batweramu endongo. Endongo eri ng'eya bebeku yakutendereza dulududud. Nze nayegalanga okwenenya naye nga amagulu tegakkiriza. Eno nenenya naye amagulu gakola gaki. Amagulu gogera byangu ngendo ngempitiriddeko ng'emwa tekisobola kukompiitinga n'amagulu. Haleluya. Naye waliwo omuwala yanandinaje nali ntudde mabega eri. Omuwala yanandinaje ye nga yatandise ddende okwenenyeza ku ki ku ndongo ng'agamba atya mukama nenenya mukama. Gamba mukama tukujoze luno. Abaziba njiniga bwanjenye ekiwatu nenenya mukama nenenya.
era musabira abadongo bano bannange. Aleluya. Naye wuliriza, njagala kaakati omwami wo akwatidde bulungi n'omusajja omulala olyokodde wali wabwera omugamba otya mwami neeneja. Senagirako mu njoye y'abaana mbwe bwaba engazi gyebuwola bwe. Naye olinga yekuba serefi bamuzaala gomba bannange mulabe zeesoose okulinja enyo gimundaba n'atamanya nti alaga n'ekikolimo kiri ku njoyi waggulu. Ye yayagala bweyagazi si mulokole, namubuuza oli mulokole nti ate omulokole alinnya ennyonyi. N'atamanya nti ekikolimo kyo kiri ku nnyonyi waggulu kigenda musooka yeeno. Okyole lwaki ekikolimo tekitya nnyonyi, tekitya kusoma, kikuleka n'osoma n'oyenjeera n'emisomo gyo gyonna n'ababaluwa. Aleluya. Waliwo abantu katagali adda kusasula, abalala nga omulimu gwokwekweka bakubanja. N'oteekako ekimasiki ku maaso ng'alwadde ssennyiga, ate weekolibe oli mulamu kyokka otaddeko masiki ojja kulwala ssennyiga atawona, naye ng'okitaddeko si lwa bulwadde wabula kubuzaabuza bantu. Abantu bangi tukyaliko amaziga g'abantu ava e Uganda n'obagamba ngenze neweewola ssente oba ku muganda oba kwali nja kusasula nga atuuse, kati okola buweereza kuzimba mayumba go. Oli wabuwerako miliyoni 5 oba miliyoni 3 naye tosasulangako waddaga, wabula wasasulako $5,000 toddangayo. Ero tolina gyogenda mu maaso ng'eri wali akaba amaziga. Haleluya. Lwekyo ne bw'obanga tonnazifuna teweekweka, toggyako masimu, togula simu ndala, simukaadi, n'ogula layini endala kubanga toyagala kubanja. Ebyo n'otawanira bwerere, Katonda ye aba alaba. Ky'olina okukola yogera naye mu kifo ky'okwekeeka omugambe munnange sente z'ozimanyi naye mbadde sinafuna mulimu oba mbaddeko ebintawaanya, naye mpaamu omwezi oba mpaamu ebbanga bweriti ngenda kusasula. Kati ebbanga eryo omuwadde gwa mu maaso ga Mukama Katonda, ogaye Mukama Katonda gwe yatwala mabanja gange gonna, yamba nswaza erinnya lyo ompe essente sobola okusasula omukyalo. Katonda genda zikuwa, kubanga oli bwamala okutereera ensingo katakyakaaba oyogedde naye ero Katonda ng'ata. Leka totayinza kutanga eri wali amaziga. Yatugamba nti ng'ogenda okuwaayo saddaaka n'owulira nti olina ensonga yonna ku muntu, sooka omala okukola ki? Ogenda otereeza omuntu oli olyoka owaayo saddaaka. Biro byonna bituwaayo eby'ekkumi n'owaayo biki ng'eri olina amaziga g'abantu weereere ng'owaddeyo olutaggwa. Gaabayi Mukama, ayi Mukama kajanjaako. Yiga okusasula abantu. Sasula abakozi, oba olina abakozi b'okozesa sasula. Bw'olabanga tolina ssente byekolere. Tugende mu maaso. Oli mutukuvu Yesu, oli mutukuvu, oli mutukuvu Yesu, yes Lord, oli mutukuvu, mutukuvu, oli mutukuvu
Leave alone the kibozi. Daddy n'ebibozi bye bannange. Obubaka tuleetedde bulungi, tujjukire bulungi nti mu kaseera kano ali mu nsi eza UAE eyo gy'ali mu kuweerereza wamu ne mami Justin Mugerwa. Bonna bayolekera I think last week Pastor Vic yali akomawo ng'ate nabo boolekera bagenda era nga wetwogerera bakyali eyo ku mirimu gya Katonda. Mu bubaka buno wenyini awo yatugerereza yaleesenga kugera like example n'agamba nti lumu yali mu room n'abantu then omuwala we Ttendo najja n'amuyita n'amugamba nti ayagala kugera naye. Yaleka abantu bonna be yali nabo mu room n'agezaako okubanga awuliriza omwana amuyise. Kitegeeza kino ekyo kitegeeza nti ne Katonda ne wabanga osaba Katonda okuba gwe mwana ajjukira tiwosaba Katonda ajja kuleka byonna akuwulirize kubanga ate munange oli mwana we. Ako nakanootinze nnyo era naawe nsaba obiringa okanootinga. Kansubira obubaka buno bukunyumidde era kansubire tebukulese kyekimu. Akukuuma takumira mpeera.